Amanya gang and send Namutebi Jovia, my name Yakabidi, Navida Karugomba. Tinasuka kutandika namabwa, Ragasoko Kunuma, Ningenda home done, Bankiranga to Ina Brode Bibalava. Nature Waka, Obrad and I went to see that Dara Nibranga sita sora kuyimuka sita sora tuula na sina kinjagala kulya ne bakubira abadreams esimu funa obuyambi bwa gye bali era ne bajja era abayango abamu ne bajja ne banyamba ne bantwala ku ddwaliro evviira dreams yanyamba kuba bansanga nga ndi ku kitanda obulwadde nga bunnuma ne bantwala okunzijanjala era nefuna obuyambi gye bali Nibanzi janja abu njira nempona. Kulaba katisawa zinunga wendinga solo kwe kwewe. Abadui mzi, banyamba, era okunjigiriza, okusiba enviri. Era nsiba enviri, nokufumba. Era kati nebezao, kuba nsiba enviri, nokusika chipsi, nsipane chipsi. Mwase yonsubira, okugulao saluni yange, mbanga, jendi mkula nga bengi, jendi mkula saluni yange. Nangembelenga nimeya.